kafe akasembayo omulangira ajuko koli ekasangati haji kafa kakoli nawe atimfunyi wano walone mukwano kafe aitwa abochu wandi ogira mulunji oliho ima yambikira makidad munai makidad yali mulagwa fedala walango ne mbancha mtumira na ngamba oli gotumira ya fadda Kitalo nyo Mombereyo Namanya Joseph Seguya His Excellency Ngobye bumale Nembera eri munsi Abatalabani bachikoze Banange nga mwe mwakirabye Banange enseno Tuli mu bizibu naye bali ne COVID ne bamwerabira. Bambi nabalabye nga tebalina kisika. Tayina completely. Mama. Kakati yao, nikatoto yangu ya nyo sipidi, kubanga waluwe ekintu ekisukka. Mwabiteke dabu njibu kende ya mikulete, dabu njote juku vile mboze. Abatalabani bagi na mu, sorry. Abatalabani batu ula mu government ya Afghanistan. Murukumu ni nache nda mwetano. Faka Billy Gumu, nebavudamia Bin Laden, Amerika nebakuba. Orwa Bin Laden yukuba United States of America. Nebava mbuyinza. Paka 20 years, jigendo kwela nga September 11 mwezo uguja majega Amerika. Biden ya lagi la gaveyo kati abatalabani nebakoma. Woh! Nsasange yabadde Kabul International Airport abantu badduka ekibabu ky'abatalabani mpulidde kino katikiro wa Bungereza Aziz yabadde Wallace yabadde Minister of Defense wa Bungereza amita Obasol Wallace ye yazirise okulaba abantu kati enenyonyi ya America United States Air Force etwala abantu bano bajigoba bajirinye ate nno bajirinye sebo eno kubiwa watiro kuki nebakunkumuka tabu yasituse kibuyago munyi nebakunkumuka nga bwe bagwa bali oh my god mukama katonda ensi kaka tanse dokola eh bali ba sharia lo omuchala tabera ku tv kati gova ku tedda ne makeup tuli abo be bantu aba bande munda enyonyi itwala ba 13 munya ya kago nenga mu migugu kati batu demu lukaga na lukaga mwana ngatebesi bina nkoba bwe tukabwe bayike no bwe tuka ne bagadi bo fulmete tufa wana ne baga kati batwale mu America teri chakola okitegera okusigala no mutalabani kakati bano bebaji wala mpe nyonyo balaba ndaba musajja oli atuse waggulu eri esimbula nedduka kati no wewe baji go baba wala mpa kati abakazi bo bali wala mpe ko boss balengera bambi ebyabwe ngabo manya abachala mu rutale lacho vula abachala n'abana basinga okubona abona tambula mwa olabe kati babo olaba wali ya kasta kamyufu ne wansi ngaba wanuka yo bagwa esituse Kabul tewachali afuga ku airport chovala America yabe dizza Gomo omanya gobe nyonyi ngeri igenda bwetyo bate wali katira baba baje bulungulude bali nyene munda bajude bagala kulinya abamu che bakoze kulinya eri waguru ku mutwe gwayo ne batuleyo bagende batyo tikiza bana mukisabe bayingide annaye ensel obalaba bali eri waguru tikale katubere eno nenzi tezina bweze gala bereze kunyonyi teberera oh banna bangambye ko Kabul kadujya tumuleka tuddeyo ko butaka nti mama wa buti eyo traffic jam ali Kabul nabo bona baduka bagala gendo ba Pakistan yo babu yindi ba Kazakhstan yo ba Russia babadde babayamba kwa Talibani bwe batyo abo tubaveke kati nti mama wa record era butida ono sipapa gwa yamba mulwadde dala record era butida bakaba sajja banyuma oluyimba tolumanyi oyo sipapa muyimbi gwa yamba kati omuntu gwa madesimanyi nti mulwadde naye Si papa ndozera yali chikwasaganyiza kubanga go yambo omuyimbi w'obulijjo soka tera go ino kuya ale record yoba banayi yalaga wa record yera tubulako record yera tugena kunonyako otunyonyere ku ebyo neera mu ngeri yemu no police eno nyawizo yakoze yakubashimba biri byakuboli kati ruko yesigire omyuka wa Kampala Metropolitan spokesperson ni gulu yategezeza wizo ono ndoza agenda anonyeza bayinzo kwati bwanga kirunda wanyondo wakote obumanyi kirunda Moses nagambi bwantino yatta omuntu enatete mu kivumbi zoni jabeera bali bakaanira awo ki esasi pa omuntu afudde kirunda ye bamukutoyo wanyondo omutegedde kirunda kati ono gwe bakuba agambi bwantu wizo yamukuba awo embeera nga bwogira banga atawa okuvola ndi wizo tadda amukulabika nawe de mawizo nga bira kamye ntino mutabani we okuva we avirako munne kuyachuka nya kitufu. Bintu byako stress. Ate kirala mozera liba mulabanga atategira. Le mozera yategira nnyo. Nga binja abikola ategira. Ate nga muntu akakkanya embeera. Kati ono wizo yafuna stress bambi. Okimanyi bali bafuka ba Luganda. So kati kati bitiremu. Banange
aina kubuyambi ena asobola okuntera okusimu yange songa y'omwami Douglas Mayanja sabite ise wavayo omwami Kaweesa Baker yajja ku polisi yaffe y'ekizungu n'agulawo omusango nti yakubibwa nga bamulanga okuba nti yali atyoboola ekitiibwa kya mukyala wa Douglas Mayanja ne bamuleka ng'ali bubi era ddwaliro libasooka omutwalako ne libategeeza lyo terimusobola mpaka we bamwongerayo eddwaliro emulago gyali essaawa zino ng'afuna obujjanjabi tuzze nga tukwatagana n'ab'enganda naffe ffennyini tusaamu obumalirivu okugenda mu maka ge emirundi egiwerako okuba nti no tumukwata ne tumwanjula ku poliisi naye nga tetumusangayo ssaawa zino mayitirige tegamanyikiddwa naye nga twagala otegeeza nti tufunye okutegeezebwa nti ate ab'enganda bennyini be bagambibwa okuba nti bakwesoona omwami tubasaba bamuleete ku poliisi tufune statement ye ensonga zino zitwalibwe mu ofiisi ya DPP zimale zeeyongereyo mu mbuga z'amateeka emisango tegiyinza kuggweera ku poliisi kitekibangawo era baba balina okukkaanya kwonna kwe batuukako nga bwe tutera obbira bamumawulire noono omuntu gwe baalumya kabiggweere mu mbuga z'amateeka si ku poliisi so ffe tukyamwetaagira ddala wadde nga famire yeeraga balina enzikiriziganya gye baliko noono omuntu gwe baalumya ogwo gubeera musango era emisango tegiyinza kukomekkerezebwa bwe gityo. Muganda wangi ddala babaga nti negoyagala bamusalira omusango ne gumusinga n'omulirirako katuyiye tukiveemu kino bwabakubije bali bangi nange kituufu naye nga twetaaga kumanya kiki ekyakireeta byaggwa bitya kakati oba compensation yekolebwa ebyo biggwe kuba muganda wange tayinza kubeera ku nsiko buli kaseera wizo bannange mwami nkonge nkutumiddeko akulira landani production bayimbi bakadonkamu tebakyalina kyakukola yatugambye naye mumanyi kati ffe tubeeraawo ne tubeeraawo tetulina kyetukola ate neggulu tetugendayo kati ne tubeera tutyo batumuka n'emisomo baweebwa satifikeeti ez'obuyigirize ne bakomawo ate omugwe bamuba wambu n'amutwala tetwabyogera wa nedda naye bwe tumala okukulaga bano abalani production just basambira kapiira kaabwe ne babeera awo tugenda kulaga DJ eyagambye nti nze kuva mukulembeze yagala tatumanyi kati nze oba DJ mbuvuddemu laputopu byonna ebyo byebakozesa ba DJ kitango n'abyokya byonna nagati kati ngenze nakulima kyamukuba wala nti ate ndaba abayimbi betukolera ennyimba betukubira music ate bebafaako kati ffe tebatukola ki tebatufaako byonna n'abyokya ogenda mulaba oluvannyuma ye kati sooke tulabe bano nga mulamu ategeera bulungi era kikoze nga teryamukase kati tulaba abalani production tudde ku oli DJ amanya n'eddoboozi mpitibwa John Paul Serujja era nga kola ng'omu ku badirector mu Senko Nesco Connection wamu ne London Production abayimbi bakadongo mpozi si kadongo kamu azisaaki naye ekintu twakigaziya nekiva ku levo ya kadongo kamu nekigenda mu levels gye ate endala mwateekamu n'abayimbi abalala leka twagatta n'abayimbi bonna yennyabo lwaki nayo musazeewo okukola emipiira ate nga muli babamanyidde mu kubeera bayimbi music tulina levo otwagala omujja okumuzza ku levo endala baleme kulowooleza nti tulina kuba kuyimba kwokka ensonga lwaki twakyusaamu ne tuva ku music group ne tukola kampuni nga bw'olaba Nesco Connection kampuni eyo ebenga esobola okwasaganya ebintu bingi omuli okuyimba omuli okuzannya ebinnayuganda omuli okulunda tuli balunzi tulunda enkoko tulunda embuzi tulina projects ez'embaawo kusala mbaawo na buli kimu twempawalinga abavubuka n'okubateekamu omutima ogwagala okukola obutaba aido ngempitibwa OP Matovu champion omu ku badirekita aba London Production London erina abantu bangi oba erina talenti nyingi twasalawo ne tugamba nga eyo music weeyimiridde tugakatukoleyo ey'omupiira nga mulimu baddansa mulimu baki kati leero tubadde kuyamba kati baddansa Frank Mulindwa coach wa team mubadde mukola ki olwaleero
tubadde tusamba mu tournament wano ku kisaawe e Nakabugo era nga bazze kugulawo kasaawe kaneeno akata nga omu ku development ez'okukitundu. Amannya nze Kagwachas Bosco DJ Silux okuva mu Forum for Uganda DJs Association. Nsazeewo ebintu byonna byembadde nkozesa mu bwa DJ mbyokye mbyeggyeko oluvannyuma lw'omukulembeze gwange ogamba nti ffe ba DJ tatumanyi. Nga n'abakulu be tukolera emirimu egyo mu woteeri zaabwe baliwe balinga omukulu ayogera ekintu ekyo. Uganda bamanyi bayimbi bokka. Ffe abakolera abayimbi abakuba ennyimba zaabwe be tukolera abayimbi bonna ffe tetubatumanyi. Kati nsazeewoza ebintu byonna byenkozesa mu mulimu guno mbikumeko omuliro mbyokye owa DJ mbuveemu ekyo nkisazeewo nti nno ffe tebatumanyi tudde mu kukola ebintu ebirala. Laptop, hard disk, controller byonna nsazeewo mbikumeko omuliro bigwewo ekyo nkyesonyiwe nzire ku kintu ekirala kubanga gavumenti tetumanyi. Kati ebintu ebintu byokozesa ebintu byonna bino byebintu byenkozesa eno controller yange laptop yiino eri hard disk kati nsazeewo byonna mbikumeko omuliro byonna bigwewo kakasa nti omulimu nguviriddemu ddala ogw'obwa DJ nebaligula amabaalo ba 2026 oba DJ sigenda buddamu mbwesonyiye olw'obusungu bwe nnina ku mutima. Kati ekyo kye nsazeewo nkole byonna mbikumeko omuliro ng'ensi eraba byonna mbyokye byonna byonna nsazeewo mbikumeko omuliro mbyokye bigwewo oba DJ tumwesonyiwe muveemu nkalu kubanga tewali atumanyi ffe. Naye nga kyo kikyamu okumala ng'okyayo kyebintu guyinza okwokya abantu ate nawe oyinza okwokya ebintu bejja okwetaaga enkya onookwekalakaasa mu mutima gwo si kituufu. Tukusima omulungi nti buli wobeerawo tukituwa amaanyi bwe tumaliza ekyenkya tugendagenda te mutukyogereko mutukyogereko tukuleetedde Dr. Lulwe Mbayiga era ng'ono MP Busiro South Buikwe South tubagase tulesere afande muletera bya security ojukira ku Friday mzee bwe ya nyenya ya nyenya nga sibasa okubale yayogera mu kafisi tala ba basirikale bwe banyenya nnyo bantu katikati boka tuwire bo bagamba ki era lwaki bakola kye bakola ekyayo mbya mzee ye ali ku kamera bamuita Benja producer Jimmy Iloima mu control room waliyo Nicholas Muhammad.